Jebuvuddeko Ssaabasajja yavaayo n'akubiriza Obuganda okujjumbira Okugaba omusaayi okusobola okutaasa obulamu bw'Abannayuganda abakosebwa naddala abafuna obubenje bamaama abazaala era wano twogeddeko n'akulira Rotary Club y'e Bulange omukungu Wamala Anthony nga naye abadde omu ku bagabi omusaayi n'atulambulira enteekateeka eno n'ebiruubirirwa byayo. Ayongeddeko nti baakutambuza enteekateeka eno mu bifo ebirala era n'akubiriza abantu okuwaayo omusaayi okusobola okutaasa abali mu bwetaavu bwago. Okudduukirira omulala gwa Ssaabasajja bwe yatulagira kunganya omusaayi okudukirira keri abantu abagwetaaga. Twakoze enteekateeka eno nga Rotary Club y'e Bulange otuyambibwako bannaffe abamengo hospital n'aba Red Cross. Tujja kusobola n'okutambuza enteekateeka eno. Twayagadde tutandikire waka ne tujagenda ne mu bifo ebirala bingi tugezeeko okutuukirira abantu abasobola okuwaayo omusaayi. N'olwekyo twagala okukubiriza abantu bonna tetunaaba tubatuuseeko baweeyo omusaayi ate abamu ku bayizi abagabye omusaayi nga batambulira ku mulamwa ogugamba nti every drop matters babaddeko omulanga gwe bakubira eri abo abatannaba kwettanira nteekateeka eno. Buli drop y'omusaayi egenda kukola impact ya maanyi nnyo. Aim yaffe ya kutaasa bamaama abafiira mu malwaliro ababa bazaala n'abantu abo abavudde kabenje. Mu ngeri y'emu, Ariho Frank, omusawo okuva mu Mengo Hospital Rotary Blood Bank, yabazizza abayizi awamu n'abakulu abatwala ettendekero lino olw'okujjumbira enteekateeka eno. Abayizi bajjumbidde bulungi nnyo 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 ate na leadership y'institution nayo evudde yonna nga otandika ne principal. Agasseeko nti omusaayi guno bwe gumala okukunganyizibwa gutwalibwa byuma gukeberebwa era oguba gusangiddwamu obuzibu okugeza nga siriimu gwawulibwako ogwo omulamu. Omusaayi guno tugutwala tuguteeka mu byuma byaffe ne bagukebera ne bagulongoosa ne balaba tukutugulongoosa ne bagukebera ne balaba omutuufu okusobola kukozesebwa abantu tubasaddeko obulabe then ogugulimu obuzibu nga siriimu n'ebirala ne bagutwala nawe gwe kusande kubeera naye nga sikyakwakutaasa obulamu. Robert Wamala, Delta TV, Amasukkulumu.